Omiza wandi sinagamba praise God ya basumba bafe nagamba andi class monitor. Mhm. Nze abantu banga basinga bafa. Kati nene nako nyingi nyingi nyo. Ngezeza ko okujirwanyisa na yeganye. Musumba nkole ntya. Mhm. Hey. Kenda na kuyo kufiru abantu ungeru mapasta katonda abata kuwa dechi sachiji wangula mbrika seru utula unujukiri ya kugulira angemere unujukiri ya kutwala kusomero unujukiri ya kolachi kugambo gendo kufuwe kunganya ngulinge ya sigala weka eti ntuwecho wechiba nga dalachiri dobu la mbo nga mbutufu ugulira tibava kumutima okolo utio kuchiwangula okay kakati njaga lukuso kukusasira omuyizi waffe olw'okuviibwako abantu be nekyo njaga lukuzaamu amaanyi kiri ekintu kimu nti omwoyo omutukuvu ono gwe tuyina asobola okujjuza omuwaatwa ogwo kati gw'owulira mu bulamu obwo yes omwoyo omutukuvu asobola okugujjuza okuva ku yasooka okufa naddako nadda paka kugwe wakafiirwa ne bwe baba abantu ekkumi nga kati b'otayina omwoyo omutukuvu akisobolera ddala okikola naye nga tukkiriza of course embeera gy'olimu ereeta ennaku nje nabwe oviibwako omuntu gw'oyagala ennaku eyingira mu mutima naye ate kiba kikyamu ennaku eyo kati eno bwe tumala okulokoka ennaku eyo neesigala mwezi gumu ebiri mwaka emyaka ebiri oba okitegeera Lilian kugamba kati ate bwe kiyitirira ate bufuuka obuzibu newankubadde nga kituufu omuntu okufiira omuntu we kituufu kiruma kireeta ennaku naye ate tetuteekwa kiwa bbanga kubanga ennaku ate lufuuka oluggi oluleetera omwoyo gwe okutandika okuyonja ebirowoozo ebibi mu bulamu obwo ate nga tukimanyi bulungi nti emitima gyaffe buli lwe gitandika okuyonja ebirowoozo ebibi tutandika okufuuka ab'omuzizo mu maaso ga Mukama kati ate bw'ofuuka ow'omuzizo mu maaso ga Mukama olaba sitaani bw'aba akutemyeyo kubanga amazima gali nti Katonda takolera mu nnaku ennaku egoba bugobi Katonda n'engero ndooza na luno olunyiri katululabe engero 17 olunyiri olwabiri mu ebbiri Bayibuli egamba etya that is Proverbs chapter 17 verse 22 Bayibuli egamba bweti agamba nti omutima ogujaguza ddagala ddungi naye omwoyo ogumenyese gukaza amagumba ne gakala ate bwe gakala gaba tegasigadde kunkumuka kakati ekyo ne bw'oba toli musawo Lilian osobola otunnyonnyola ekiddako amangu ago gamaze okukala olinga olinyigako oba oti nelikunkumuka likola obuwunga awo dokita Lilian awo dokita Joy dokita Joy erijokola eryo osobolera ddala otuga nti muntu n'omala okukala amagumba ekiddako likunkumuka nelifuuka obuwunga wabaawo obulamu anti oba mufu so nsaba omwana omuyizi ono ekintu ekyo embeera weeri naye ate tulina okuyiya mangu amagezi agava mu mbeera omutima gwo guve mu mbeera ey'obuyinike n'amaziga n'okukaaba ennaku eyetudde mu maaso go mu mutima gwo tukabirire omwoyo wa Mukama akomyewo essanyu mu mutima kugambye omwoyo omutukuvu ayinza byonna bisobola ekintu ekirala kye tutayinza kubuusa maaso nti kiri kyagambye nti ngezezaako okugyawo ennaku naye ne bigaana amazima gali nti mukwano gwange gwenga gwe tosobola kugyawo ennaku mu mutima gwo ennaku bw'etuula mu ffe olina kuwoola Katonda yekka yasobola okujja infacti kitwala okugisiga okulula mu ggwe n'agisimbuliza okuva mu bulamu bwo ennaku otherwise gwe kikuleetedde okuba nti owulira olwedde oli muwamba omwoyo gwo guwambiddwa tokyayina busobozi bw'ejjako nnaku okitegedde
kakati njaga lulu alero tundeyo tukowole katonda omugayi mukama ina kuungezeza hako na ye kozechi eganye matayo kuminatano ulu nyiriolo kuminesatu katonda mune ya yogira kino njaga la tuchikoze sekubanga yeye ya tugamba matayo kuminatano ulu nyiriolo kuminesatu that is Matthew chapter 15 verse 13 Bible ya gambetia na ye na damu na gamba nti buli kisimbe kitangu humu guru chata simba kiri simbulibwa hakati diri ani uroze nakwenu mukama ya jisimbe mumuano tasobola kubanga mukama tasobola katonda tiye tutonde la nako tiye tutonde la bulumi bunu katimuano unu buharina chata gaseko katino bulumi muye awuli lobulumi mumutima iyo tesobola kubanna kuyoka uli lobulumi uli langa inache yeti sechi zite nyucho utasobola ebede la dalambeli etali nungi na jebu abanga ye ya yogedi na gama antibuli chisimbe katonda chata simba chiri simbulwa wakati mwecho cho uli da nsaba tuite katonda chiro chali rumgei mkama nyamba mpulile naku umutima wange gukoze chibuzi toye naku enzi jude na ye nsabo jo sigo ukurule kubange naku eno sigo wajikolachi sigo wajitonda munzi sigo wajisimbo mgambe usitani ya zena simba munze naku hee haina chalesi munze mpulile naku enzita mpulile obulumi munze mwebuli onakurumuna liko ni obulumi liliani na wanaku omani obulumi kubuli deri mumutima hati wanuwe kwa atakuwa limulamu nijiri mundiri uwuli rubulumi vota inza na kunyonyola muntu na ategeira hachima ito saa tu ganti olimuru wadi weba linyo nebo genda mudua lilo obulumi tebabulabe imulamu wali chuma chirengera bulumi chicha kutusa kwenye mbeira pasi hande kebi sija kbio gira hande kebi nikala kunzi za ya tembiro wolebe nge kama le programu yangu vadiji yalina kukona kati mpuri rovurumi uvo kati gwetu fayo obabu wazeru onu mwabantu bebe bafude omulalabuja kuja chibanja choba achitute omulalabuja kuja baku gubia kumulimu ebe tulite rovurumi vinjiri vinjiri tebibula uvo kati gwefi nsongo rovurumi vufude wa njokita justinga we uli rovurumi uli rena kumutima mtu waine na kuliri anitaseka nibu wala baba seka ba mnyeza abuza nubana basa kachibali uzenziyo nansa nyufu bali uzenziyo nansa nyufu ilo mtu wena kuchakula avamu bantu na ingida watu de nga wali woka mchibachi sobo kanesi munaji jako kudamba sobo roku funu uburunji taimu ikolaji enaku wali uburunji ngate wali ya mutawanya katie chatene chikuangere la yodala Bible chefu de tugamba wali chomu timu ugujaguza dagala donji na ye meme nyese eka za magumba kubwa chitegede kati waliwa gani msumba viki kakati ya wesanyo livawa muna ange sanyo weliva kwekuma nyanti wakati ya wonga sitani agezeza ako kujia kabantu bobona umoyo mtu kufateja wali okujia uo abantu bia baba deteba sabora na kusinkana wajimanyi ndio sabora kuba na abantu kumi nienga wali uo ita angateba sabora kuyamba chitufu nienga ate yomoyo mtu kufu atu sabora mbuli mbera yona wetaga school fees yaleta school fees wetaga mirembe umoyo mtu kufu yaleta mirembe wetaga renti umoyo mtu kufu yaleta renti umoyo mtu kufu aliomu yekani ewa jano umukiriza katia nina kumusabe ni sari yoku simbolize ni naku mungamu kama siguku lule naku mbula mungu angi kubanga eno kasiteva wu echida kochi kusaba mutima mupya umuja mutima umuja kubanga eno weje yonu unagulio mutima ukubade wu mkade kati tugamba mukama simbuliza kama lize na chini chawa ndikubula peburunji kati nina kuwego mtima moja nkusaba mazekuli lanche nina kuwevude wo oba wakati ya uge nina kuwensensera nina kuwensavili wa mtima moja ono kusaba wa sigo kululegu nugujude nina ku ugu watu wali kati guamaru gutu wala atenu mea mkama mpua mtima umupia kuchitekete kati guamaru kuwa mtima umupia ate nokuwuru omoyo we tulabeze keri 18 ate wanvira mutima omupya batali nago nti buliriza gutufayo tugende mu Bible eche nzita kusoma byawandi kufaji
Ogambi ani? Ezekeri. Yes. Echi sume ya tuchi. Ezekeri. Ezekeri mmeka. Tugende ku sura ya 18. Olumuriri olwa 3 mu olumu. That is Ezekiel chapter 18 verse 31. Otuse umama. Wendi. Aha. Bible yagamba bweti. Musule wala namwe ebyonono byamwe byonna bimwononye. Mhm. Kakati sawe no kyonono kiche tutunulidde nnaku. Eh. Ekyo nakyo kyonono. Ennaku buli lwoganye tule mutima gwo. Oba oyonoonye maaso ga Mukama. Kinyabo kyekiri kye nkugambye nti ekyokufiirwa kiruma kireeta ennaku naye ate tuteekwa jiganya ibeerewo wiiki eno omwezi ogujja omwaka ogujja anti bannange nafiirwa bannanga nti awo kati ate oba oyingiridde ddala mu kibi kyennyini ate kati nze bantu bantabula oo nabakubuuza naye omuntu oyo okungubaza ekimala ngekitegeeza nti balina okugundiya ennaku okitegeera bannanga abo baviiri ddala oyo tumusemberera balina we kigera bagamba sookuuka ab emyaka ng'etaano ng'oli mu nnaku wavu ekigudde butukkiriza si kirungi kireeta amaziga kireeta ennaku naye bwe kimala okuggwa bwe luti olusooka ne luziba ne bukya ne buziba nebuziba bagaye nti banaemu obungi weebuli awo ate kinabeera kwekyo kyokka kati kiri kimaze okugwawo kiwe ekyo kyakikyusa bikuma kukaaba tukaabye oba okitegedde kakati wiiki esooka eyokubiri bannange enkaaba eyokusatu omwezi bannange enkaaba emyezi mukaaga bannange ndi mu kukaaba mu ndeke omwaka mulamba banne mu ndeke ndi kati awo oba ogenda kugulira butereevu nze kankubulire n'ekinene ennyo kale tetugaanye obulumi bubaawo gwana nakyo omwezi ogusooka ogwokubiri guno otandika okubanga of course tekigenda mulundi gumu liryana naye ogenda ebirowoozo obanga ajjukira noga birowoozo gwegenda kirowoozo kiweva mubulamu bwange bano aboogera ebikuzza wansi abannange ebyo nedda Mukama afuga kati kugamba n'otandika okukirwanyisa okirwanyise mu ndowooza yo olwanyise mu bano aboogera liryani olwanyise oba okitegedde n'okukisabira kino ekintu kitwala okukisabira naddala keesi y'omwana ono ng'afiiriddwa abantu be naye ki kyetugamba okukaaba kuggwa kireme kubeerawo ate paka myezi mukaaga okyakaaba mwaka mulamba olyawo bannagenda nnyo oba otandikidde ddala okwonoona mu maaso ga Mukama kati Mukama wano kyagamba musuule wale ebyonoono byammwe essaawa eno ekyonoono kye tulaba kati kyekyennaku musuule wala mwe ebyonoono byammwe byonna bye mwonoonye mwekolere omutima omuggya n'omwoyo omuggya kubanga kiki ekibaagaza okufa aye ennyumba ya Isirayiri kubanga sirina ssanyu lye nsanyukira kufa kw'oyo afa bw'ayogera Mukama Katonda kale mwe mwekyuse mube abalamu ekyegeza n'okuba abalamu ffe ffennyini ffe tulina okukyekolera anti bw'okoowoola Katonda n'omugaa nti Mukama guli omutima agambye mwekolere omutima omuggya ogwo tusaba musabe maama n'omugaa Mukama kati mpa omutima omuggya olina kusooka kukaabirira guli ogw'ennaku nti oba okyewulira nti ennaku mweri ekyo tekiriiko ga nti ate naategeera nti muli oba okyewulira oba ogiwulira olumi oba obuwulira kati omutawaana oba obuvunaanyizibwa bwo kugenda ogwe mu maaso ga Mukama omugaye Mukama nyamba ndi mulwadde ennaku yiina enzita mpulira obulumi mu mutima gwange naye gwagambye ti buli kisimbe Katonda kyatasimba kirikola ki kirisimbirwa kakati Mukama simbuliza bw'amala okusimbuliza Mukama mpa omutima omuggya bw'amala omutima omuggya agambye mwekolere omutima omuggya n'omwoyo omuggya ebyo tusaba bisabe omwoyo wa Mukama gye bw'anajja agenda kuleeta omwoyo w'essanyu atuula awabadde ennaku tweyanziza amiina ebigambo byogedde Pastor Vicky ndi mujulizi ekituufu kiri nti gwe kennyini ayita mu nnaku
gwe nanyini kujirwanyisa nojejjako nofukiriza Katonda nojejjako olwokuba nti ebitwetolodde bitulaganga nti terisuubi ddala naye ati bwomanyi okkiriza Katonda akuwa essuubi epya. Nkwebaza nnyo olw'ebigambo ebyo era mbisindika eri abantu mwenna abafiiriddwako abantu baabwe, abafiiriddwako emirimu, abafiiriddwa relationships, ng'omuntu yabadde essuubi lyo naye n'olaba ng'ate mu break nze mu ngeri etategeerekeka, ebintu ebifaanana bwe bityo bireeta ebyonna bikuŋŋaanya ennaku Pastor Vicky. Naye ekituufu ky'ogambye nti Katonda asobola okuwa omutima omuggya. Nze Pastor Vicky Katonda yampaako omutima omuggya. Mukwano gwange natukasala n'antuuza nanga Lilian nga mpezezza emyezi nno nangamba kaaba you have to cry nangamba lwaki nkaaba amuke nangamba no you will not okay you have to cry sigera ngaayagala kusanga engango olyawo kaaba alaba nseka naye nga kugamba alaba kimpisemu kinene takkiriza nti n'okuseka nandibadde nseka mu time naye nga omutima gwe nina mujja temuli wadde kapeini nakamu I'm just there I'm happy wakimunyonyola nti omwoyo omutukuvu yaleese takimunyonyola naye yakitegera luvannyuma nnyo naye nga mu byonna bwe tumusaba awulira ate era tuyisaawo.